totegeera mulimu ebintu nga okiraba mangu n'okitegeererawo Saimo okimanyi bulungi siri mugumba ate nga n'omwana waali kyeyogerera seetaaga kikusomesa busomesa nti nali nzaddeko naye oliawo weesibye ku mukazi omuyaaye omufere ekitategerekeka kiriawo kiri mu kulimba bulimbi mbwe simanye mwagala musimaa mugende bamuteekeremu olubuto egindi manye ki gundi ddamu amagezi tegeera byokola bikole yogera byoyogera mukyala wange tomuyita mufere bebi wange mujje mu bino ebyekiyaye ebyo byoyagala olw'okuba olina byoyisaawo ebibyo Saimu oyo zana gw'olaba tagenda kukuzaalira zana mumanyi mumanyi from A up to Z okumanya zana mumanyi zana tabanga ku mugumba mu lwokuba temumanyi zana zana yali azaddeko ku mwana byanjogera mbitegeera kati gwe wonoddawo ne weerimbalimba simanya munoonya mwana zana waaba tannayagala kukola kintu ne bw'onookola otya tagenda kukuzaalira mwana anyway tuve ne ku bya zana tudde ku nsonga ya nyumba byoyogera byoyogera naye byoyogera obijjawo kati ompakanya ebbanga lina maana ezana olimanyi tonsibazana tudde ku nsonga enkulu nyumba kati kola bw'oti akaseera kendi mukazi kwata ekkubo eyo ensonga ngenda gikolako kasita ekirungi gwe nnyina okukolagana naye ku eyo ensonga waali era mumanyi genda ensonga nja gikolako Saimo, leero nzize mu mbeera nnungi olulala si bwe nti bwe ŋŋenda okujja singa ensonga yange onooba togikozeeko ate endowooza omumanyi bulungi omanyi enzija gye nsobola okugyamu so kati kikoleko mu bwangu